Eyakava ku kyeyo siriimu amutta amumalawo. Bino bye tusiiba twogerako nga tukubira omulange eri bankuba kyeyo mwenna ne tubawooninga ne tubagamba oli musanyufu okuddayo ewaka naye tolagajjala tolagajjalira bulamu bwo kubanga tomanya kiki ky'ogenda okusisinkana ewaka. Ne tubalabula ne tubagamba abantu abamu be twaleka ewaka nga tubatwala okuba mikwano gyaffe, baganzi baffe, abantu baffe, abamu ku bo bakyamu. Okuva lwe walinnya ennyonyi n'ojja eno e Bulaaya, ye yatandika okufuna omutima omulala era n'afuna endowooza enneeyawufu gy'oli, era ng'abamu ku bo bakola bukubirire nnyo okulaba nti nno batukomyayo. Eyo nno ne tubawa ku ngero, nteekako n'obutambi bw'abantu ab'enjawulo abagwa eddalu nga bakomyewo ewaka ne baligwira ku bisaawe, ne tubalaga obutambi bw'abo be batemudde ng'azze ewaka ne bamukwata ne bamutematema ne bamutta, ne tubalaga obutambi obw'enjawulo mu kyo nga twagala mubeere nga muyigamu. Bw'oba osobola weeteekeko n'obukuumi ggwe ng'omuntu, ebintu ebimu oleme kulagajjala. Naye simanyi oba obutambi buno eno bwe tuteekayo mu bufuna, twandiba nga tubukola obutambi buno ne bubeera nga tebubatuukako. Kaakati ne lwaleero nkomyewo n'akatambi akapya. Omugezi katuuleko okawulirize, atakaagala osobola okukalekawo, wabula nkimanyi w'oliba nga okeetaaza gye bujja eyo mu maaso nga ku nsonga ze njogeddeko zikutuuseeko mu bulamu oba ziyinawo omuntu ow'amaanyi ennyo mu bulamu bwo gwe zituuseeko, olinoonya akatambi kano. Kyova olaba mbagamba eyeetaaze obutambi obusingawo wano ku YouTube channel yange kwebuli. Mu ekyo ne mbalagirira ne mbagamba kwata mu link ekutwale ku YouTube channel yange, osubscribinge, okwate ku kade, buli vidiyo yonna gye tuteekayo ebeere nga ekutuukako, zirabe ate era okomentinge. Ne mbagamba ayagala okunkubirako ogenda kunsisinkana ku Instagram page yange, nfollowinga osobole okunkubira essimu eyitemu. Emikutu gyange gyonna emirala kwendi nga mpitibwa Shila Adita. Baganda bange bankuba kyeyo, nakano akatambi kammwe olunaku olwaleero, muganda waffe akaaba amaziga agabula okumutta, eyakola endagaano okukomawo okukola ne mukama we nga zze okuwummulamu. Essaawa zino yagenza okuddamu okwekereza ng'ayina akawuka ka siriimu, ali HIV positive. Naye ng'akugamba, "Adita, nze akawuka kano nakafunye kuva ku musajja wange. Siyina wantu wonna wonna gye nalaze, siyina muntu yenna gwe nali neegaseeko e Bulaaya. Neegasse, nkomyewo ewaka." Ku myezi 7 gyokka gy'amaze mu ggwanga lya Uganda afuniddeyo akawuka. Omusajja n'abeera mutemu ekyenkomeredde, n'atanyega mukyala we nti, "Munnange, bw'obadde toliiwo mbadde ntambula." N'atamunyega nti, "Munnange, nafuna obulwadde." Mu ekyo osinga singa yamugamba, osanga wandibaddewo measures ezitangira omukyala ono okufuna akawuka. Mubeere nnyo beegendereza abantu be mwaleka ewaka, emitima gyakyuka dda. Oli agamba, "Kankutte, kankutte, lwaki nkuleka otambula otaayaye nze nga nkomyeyo?" Ne tubeegayirira ne tubagamba, bw'oba nga bwakakomawo ewaka tosooka kwebambira musajja yenna. Katukiddemu, bw'oba nga okomyewo ewaka tosooka kwebambira musajja yenna, kabeere nga taata w'abaana bo, nga tosoose kugenda kumukebeza kumanya omusajja ono mulamu nga bwe namuleka bwakyali. Naawe kikuyambako okumanya obulamu bwo buyimiridde butya. Abamu ku mmwe mukola ensobi olw'okuba ovudde eno ku kyeyo, omaze ebbanga, oyina ennyonta y'okwegatta, ovudde eno obama bubami, ogyemu empale weebambye, tomanyi kiddako, tomanyi musajja byabadde akola nga toliiwo, tomanyi mukyalawo byabadde akola nga toliiwo. Abamu ku mmwe mufuna n'ekikangabwa, n'ogenda okudda ewaka omukazi nga yazaala dde abaana, n'ogenda okudda ewaka ng'omusajja yazaalazaala dde abaana, yawasaawasa dde abakazi. Kaakati omuntu gw'otabadde naye emyaka 2 omwesiga otya? Mutandike okubeeramu n'obwongo. Omusajja mutwale ku musaayi, wagaanira okumutwalira ku musaayi oyo omuteefu n'omusajja omulala newoba omuyinamu abaana. Abasajja bangi nnyo. Otaase obulamu. Bw'ofuna obulwadde bwoti, ebirooto byo byonna biba bisaliddwako. Gwabadde alina ebirooto by'okukola, weezimbe, otegekere abaana bo. Ekirooto ekyo kiba kisaziddwamu, anti ogenda tandika kupooca na bulwadde, kunoonya ddagala, ogenda kubeera na stress, ogenda kudda eno n'eri, emirembe gikugweko, okukakkana ensi ng'olabanga ekomye. Yenze Shila Adita. Akatambi kano kwongereyo bwe kaba kakunyumidde oba ng'okafunyemu ekyokuyiga. Nsangayo ku mikutu gyange gyonna emirala nga nkozesa Shila Adita page. Mbaagala nnyo. Akasana kookya banange, akasana kali eno, akasana kookya. Bw'oba gwe towulirangako ku geyeena, maama nnyabo, akasana kookya. Anyways, nazze eno okuwummulako. Nga bwe mundaba, nakyusiza dda olugoye. Engeri gye tuli abasiraamu, tetukkirizibwa kulaga mibiri, era olina okwambala ekintu nga kiri decent. Ngera mundaba, ndi wano ku kabiiki. Ah, naye ekimmazeemu amaanyi mukimanyi? Ekimmazeemu amaanyi kiri nti abantu beeno bannange baagala eddiini. Bannange, abantu beeno baagala eddiini, naye bagamba nti eddiini gye yasookera. Omanyi abantu okugwa mu si kozi, si bagiyita batya mu Luganda? Banaye, si bagiyita batya oba mu Luganda? Oba dda nina ne baneighbors nga sibalaba. Oba si bagiyita batya mu Luganda? Omanyi abantu okugwamu nga bambadde abaaya? Omanyi kyekitegeeza okugwa mu si nga mwambadde abaaya, azini mwebikkiridde okuva ku mutwe paka wansi, sitookisi, akina biki, akina sitira? Natidde n'okutya, ya Rabbana. Bannange, natidde, natidde. Ndowooza mulaba, this place is really beautiful, it looks beautiful, naye era kasirise, Ngenda kambalageko eno emabega how it looks like, Muyinza obutalaba bulungi. Let me flip the camera. Akasana kookya banange, akasana kali eno, akasana kookya. Bw'oba gwe towulirangako ku geyeena, maama nnyabo, akasana kookya. Anyways, nazze eno okuwummulako. Nga bwe mundaba, nakyusiza dda olugoye. Engeri gye tuli abasiraamu, tetukkirizibwa kulaga mibiri, era olina okwambala ekintu nga kiri decent. Ngera mundaba, ndi wano ku kabiiki. Ah, naye ekimmazeemu amaanyi mukimanyi? Ekimmazeemu amaanyi kiri nti abantu beeno bannange baagala eddiini. Bannange, abantu beeno baagala eddiini, naye bagamba nti eddiini gye yasookera. Omanyi abantu okugwa mu si kozi, si bagiyita batya mu Luganda? Banaye, si bagiyita batya oba mu Luganda? Oba dda nina ne baneighbors nga sibalaba. Oba si bagiyita batya mu Luganda? Omanyi abantu okugwamu nga bambadde abaaya? Omanyi kyekitegeeza okugwa mu si nga mwambadde abaaya, azini mwebikkiridde okuva ku mutwe paka wansi, sitookisi, akina biki, akina sitira? Natidde n'okutya, ya Rabbana. Bannange, natidde, natidde. Ndowooza mulaba, this place is really beautiful, it looks beautiful, naye era kasirise, Ngenda kambalageko eno emabega how it looks like, Muyinza obutalaba bulungi. Let me flip the camera.